Enyonjo and Basangwa. Liigi gwange yokuntiko ya Uganda Premier League ezemu kuzanyibwa olwaleero n'emipiira ebiri egizannyiddwa ku bisaawe eby'enjawulo. The Kampala Derby elights against the likes of ogumu ku mipiira gino gubadde wakati wa Express FC mukwano gw'abangi ng'ekyazizza Sports Club of Villa eyawangula Liigi eno sizoni ewedde ku kisaawe ekya Ham na Kivubo Stadium. Looking for space, Mpande! Good save, Emmanuel Kaliowa. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Express FC be baguwangudde gole mu ku bwereere eteebeddwa Joseph Ziwa mu ddakiika ey'ekinaana. Sam Senyonjo, not there, Jaso! Obuwanguzi buno butute Express FC ku bubonero 12 okuva mu mipiira 8 erere mu kifo kya 4. And they love that! Joseph Ziwa scoring is very, very... Ate SC Villa esigadde n'obubonero 11 okuva mu mipiira gyegimu erere mu kifo kya 7 ku kimeeza. Kampala is red today! Omupiira ogw'okubiri oguzannyiddwa olwaleero, Bright Stars FC ekubye Kitara FC gole mu ku bwereere mu mupiira oguzannyiddwa ku kisaawe ekya Kavumba Recreational Grounds. Uganda Premier League egenda kuddamu okuzannyibwa enkya n'emipiira ebiri ng'ogumu ku jjo gugenda kubeera wakati wa Vipers Sports Club ng'ekyazizza Cases AFC ku kisaawe ekya St Mary Stadium ekitende. Apart from being top of the table clash, there's nothing as in match in that game because there's no history. We don't have any history that is attached. Omupiira ogw'okubiri gugenda kubeera wakati wa Maroons FC ng'ekyazizza URA FC ku kisaawe ekya Luzira Prisons Grounds. Cool down the tempo of this match. Well, wow.